Hey guys, welcome to my channel for another new interesting video. Today we are going to look at someone, a housemaid or Kadama, who has become a rapper. She has rapped a very nice song here. I hope you're gonna enjoy it. Bamikwano notofunye Kadama wano akozeka na kaimba nga akaweleza Basekadama. Bakasedama wena wena jemuli. Abali kuwoza mbu Kadama mugundi mchisibu nga babuze. Aina ugamba wa mubaba sindiki dobu baka. Nti mushitegere nti mu Ramadhani muno tuko ate tusiba tuyimiridde so ebyo muwoza mbu tetukyabasiibula tukyabeera ku malayini agambe naffe tugenda osiba oyimiridde ogenda kugwawo okwebaka ogenda kujjukiranga naawe erabidde okumusiibula wamma let me give you the video. Hope you're gonna enjoy. Team no stress musembere. Let's enjoy. Uliza, ekisiibo kino omuba uliza. Bakadama mukyala uliza. We, bukati ba boyfriend beralikiridde. Buno nga bwe tubasuliridde. Bakadama tebakyatubona budde. Beebaka n'okwebaka nga tebakisiibudde. Olw'okuba nga omumanyiza gunat every day. Takimanyi kisiibula, osiiba oyimiridde. Bw'ogwa ku bulina weekanga tomusiibudde. Mu kisiibo omuwala bw'akuba n'enaba n'edda ku ngulu. Anti oba wakatula mu kakazi nga kaleeta olugulu. Mu kisiibo omwana oyagala n'okuba enduulu naye nga tolina wazikubira kujja ku Katonda yekaali mu ggulu. We, mubawuliza. Kadama mukyabawuliza. Ramadhani eno mubawuliza. Bakadama mukyabawuliza. Ekisiibo kino mubawuliza. Kadama mukyabawuliza. Gwe kati mugamba Bakadama nga batubuzeeko. Sibabulako Ramadhani yatusalako. Kati ne ugenda mu WhatsApp group teri gw'osangako. We are too busy guys, don't complain. Okola okuvaawo okuzikuta paka wulira zani. Mu kisiibo omuwala bw'akuba n'obula ne plan. Ne weegomba okulinnyawo takisi ate olina kunnya plan. Mu kisiibo omuwala alyanga kasanyi. Bakadama babikowa. Gwe babikwasa mukama yekanga batekamu amangi. Oyimirira ku sinki egenda ebigwamu amangi. Essaawa eyo oyagala otulemu onywemu kacaye. Gwe mubawuliza. Bakadama mukyabawuliza. Ekisiibo kino mubawuliza. Bakadama mukyabawuliza. Ramadhani eno mubawuliza. Bakadama mukyabawuliza. Ekisiibo kino mubawuliza. Bakadama mukyabawuliza. Gwe bukati ba boyfriend beralikiridde. Buno nga bwe tubasuliridde. Bakadama tebakyatubona budde. Beebaka n'okwebaka nga tebakisiibudde. Olw'okuba nga omumanyiza gunat every day. Takimanyi mukisiibula, osiiba oyimiridde. Bw'ogwa ku bulina weekanga tomusiibudde. Mu kisiibo omuwala bw'akuba n'enaba n'edda ku ngulu. Anti oba wakatula mu kakazi nga kaleeta olugulu. Mu kisiibo omwana oyagala n'okuba enduulu naye nga tolina wazikubira kujja ku Katonda yekaali mu ggulu. We, mubawuliza. Kadama mukyabawuliza. Ekisiibo kino gwe. Big up Lagale Uganda. Waliyo naye. Ya Saudi Arabia, Oman, Dubai, Kiria. Atinda ya babuba. Basekadama be kata babuba. Tinda ya babuba. Basekadama be kata babuba. Balise bubalondola. Wabera ku imonti obadde nani oyo. Ku WhatsApp obadde onyumya nani oyo. Balise bubalondola. Tebagala bakitinga. Atindali ababuba. Naye Basekadama be kata babuba. Tindali ababuba. Naye Basekadama be kata babuba. Tindali ababuba. Basekadama be kata babuba. Balise bubalondola. Wabera ku imonti obadde nani oyo. Ku WhatsApp obadde onyumya nani oyo. Balise bubalondola. Tebagala bakitinga. Atindali ababuba. Naye Basekadama be kata babuba. Tindali ababuba. Naye Basekadama be kata babuba. Tindali ababuba. Basekadama be kata babuba. Balise bubalondola. Wabera ku imonti obadde nani oyo. Ku WhatsApp obadde onyumya nani oyo. Balise bubalondola. Tebagala bakitinga. Atindali ababuba. Naye Basekadama be kata babuba. Tindali ababuba. Naye Basekadama be kata babuba. Kanve wano.